Ekitongole kivunaanyizibwa kuwandiisa abantu kya UBOS olunaku olwaleero kizeemu okuwandiisa abayizi aba primary nga kimaze n'okuyungula bagenda okwabala 1,000. Enteekateeka eno ate yali yatandika mwezi ogwokuna era nga sookera mu bitundu eby'e Kampala kyokka neefunamu kigoyeweezi ng'oluvannyuma lw'abasomesa ba primary okuba nti baatandika okwekalakaasa. Bino ne byogerwa amyuka omwogezi w'ekitongole kino Lawrence Kimbowa abadde ayogerako ne bannamawulire ku Ssengejjero wano mu Kampala. So enteekateeka etambulira mu ttaamu, abaana bwe bawummula naffe nga tuwummula, ttaamu bweddamu nga naffe tukola ki nga tuddamu. Kakati ttaamu zino ebbiri eziyise ebitundu byonna tubadde tubitambuddemu eby'eggwanga era nga abaana babaliddwa. Naye okusoomozebwa kwe twafuna mu ttaamu eno ey'okusatu ttaamu bwe yatandika naffe ne tuddamu. Twagenda okutandika ttaamu nga abasomesa baffe aba primary bataddewo akeediimo, ate primary eza gavumenti be basomesa badde bekalakaasa. So ne tufuna okusoomozebwa twali tetusobola kutambuza nteekateeka eno mu masomero aga gavumenti. Naye ensonga bwe zigenze nga zikwasaganyizibwa n'abazivunaanyizibwako nga tukolera wamu nabo, enteekateeka eno kwe kusalawo olunaku olwaleero eddemu ng'egenda kumala ennaku 4. Mu nteekateeka eno batunuulidde abayizi okuva amasomero ga gavumenti aga primary mu bitundu ebya Bunyoro, Acholi, Karamoja, Ssaako ne Rwenzori. Mu bimu bye batunuulidde bye byetoolodde abayizi era nga bagenda okubabuuza ebibakwatako okuva ddala ku ndagamuntu, ebibiina bye basoma n'ebirebwa mu kkowa eryo nga wano omu ku bubaka bagenda bujja kubasomesa babasomesa. Okubala kuli mu masomero aga primary aga gavumenti. Amasomero amalala gonna mu bitundu ebyo gaggwa okubalibwa. Ekitongole era kivuddeyo ne kikakasa nga mu nteekateeka eno bwe bagenda okutunuulira n'abatali basomesa muno mu nteeka abakola emirimu egy'enjawulo okuyamba abayizi bano nga baddereeva n'abalongoosa. Mu ngeri emu era bagenda okuba nga boogerako n'abasomesa okubabuuza ebikwatagana ku bigirize baabwe ssaako n'amasomo ge baakukkamu mu kusomesa. Naye abasomesa babeera n'ebwino ono kubanga bwe tutwala abaana ku masomero batusaba ebikwata ku baana baffe. So abasomesa bajja bayambako okuba nga baddamu ebibuuzo ebyo. Ekitundu ekyokubiri tutunuulidde ebikwata ku basomesa oba abayigiriza abaana baffe. Abayigiriza bano twetaaga tumanye amannya gaabwe, twetaaga tumanye obuzaale bwabwe, twetaaga tumanye amawanga gaabwe, twetaaga tumanye nini namba. Waliwo n'ennamba eweebwa abasomesa teacher information, teacher management information system number gye bamuwa, ennamba eya buli musomesa. Ate twetaaga n'okumanya obuyigirize bw'omusomesa ono bw'alina. Enteekateeka eno egenda kutonnya ddala ennaku 4 era ng'egenda okufundikira olunaku olwokuna nga n'ebibuuzo ebigenda okuba nga bibuuzibwa bigenda kuba nga ate bigenda eri amasomero okulaba ng'oba geeteeseteese okukola omulimu guno. Ekitongole kivuddeyo ne kikakasa nga bwe kitayagala kugula misango ku masomero gano wabula baagala okuba nga banyweza empeereza. Waliwo ebibuuzo ebibuuzibwa abaana oba ebitunuulira okufuna ebikwata ku baana, okugeza obuzaale bw'omwana, amannya g'omwana oyo, omwana oyo liini namba ye. Waliwo ennamba eweebwa ministry ey'ebyenjigiriza gye bayita Learner Information Number, abaana balina okubeera nayo. Ku Raso TV, nze Grace Segirinya Omunyo.